Chairman Mao singe bibwe bito byayogera binaba bituukiridde kuba amaanyi gagenze nago mayitirivu. Ekisookera ddala ye minister w'ekitongole ekiramuzi n'ensonga za ssemateeka. Kitegeeza ki? Abalamuzi kati badde owulira Lord Mayor munnamateeka ne Shamimu Malende nga bagamba ebya Allan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinya bawulira baweddemu amaanyi. Babirekedde Katonda. Babirekedde Katonda. Maama wa Muhammad Ssegirinya nga yeegayirira n'omukulembeze w'eggwanga nti ddala omwana wange bw'aba alina kye yakusobya. Musonyiwe. Musonyiwe. Eno owuliriza President buli lwajja okwogera ku muzindaalo ng'agamba abo bonna abagezaako okutta oba okutuusaako Munnayuganda yenna obulabe mu ngeri y'okuyiwa omusaayi mujja kukajjutuka era ekitongole ekiramuzi temugeza ne muwa abantu okweyimirira. Kati ebyo abyogera ng'omusango enkeera guba gugenda kutandika oluusi mulamuzi ki anaayimirira obwentoogo buli kiseera abalamuzi bakyusibwa. Amenyewe ebyo President byaba byayogedde akawungeezi n'atakyusiddwa yennyini atya okusalawo. Kati abalamuzi baliwo bali mu kaseera kazibu senge ekyokulabirako President Mao Chairman Mao amala okuba ebirayiro katusubire ssabbiiti eno agenda kubikuba olunaku olw'enkyasuubirwa okuba ebirayiro atandika okuweereza bw'aba atandikidde awo okugeza abo abali mu abasibiddwa mu mbeera ebyobufuzi olw'okuba nti yavunaanyizibwa butereevu ku kitongole ekyo ekiramuzi abantu abasibiddwa mu mbeera ebyobufuzi ne bateebwa kajja kuba kabonero ka buwanguzi. Ebibiina by'obufuzi byakubwa dda ku nsoroboto tebikyasobola kukuba nkuŋŋaana ate nga ssemateeka waffe atugamba okuvira ddala mu 2005 lwe zaalwe baamukolamu ennongoosereza tuli mu nkola y'ebibiina ebiki dubyateekebwa mu ssemateeka tuli mu nkola y'ebibiina ebingi twava mu movement system naye we twogerera bino Dr. Kiza Besigye ne Lubega Mukaku babadde boolekera solid kunoonyeza muna FDC atani akalwako kuddamu okugiza ekifeeje eky'omubaka Solid East police emukwatidde awo omugamba tulina orders from above tulina okweyongerayo ejinji awo ku petrol station kaakati minister gwe balonze senga ensonga ngeezi azitereeza ebina by'obufuzi olaba byegazanya bulungi bikuba enkuŋŋaana abantu tebasibibwa mu ngeri ya byabufuzi bwe tutuuka okulonda kuba n'akakiiko k'ebyokulonda kati yakalinako obuyinza obwenkomeredde kali wansi wa ministry ye senga ebituuka byonna ne ba registrar abali mu district ez'enjawulo mpigi Butambala ebyo byonna ebikuŋŋaanyizibwayo bwe tuba tugeze mu kulonda ne biva nga abantu babikkiririzaamu obululu obwakubiddwa bwe baabaze wali mu kifo ekironderwamu ddala bwe butuuse ku district kuba biva ku district baleeta eno ku tale center ya Uganda yonna nga waliwo obwerufu abajja kugamba Chairman Mao omulimu agukoze ki yagenda wavuddeyo ebibala owulidde ng'agamba nti NUP akyogeddeko wali ekyo nakyo si kibiina kyaki kya byabufuzi bw'anaatuuka mu parliament oba mu lukiiko lwa cabinet ebigambo ng'ebi ne bitaddamu kubeerawo NUP bakibala abagenda mu kooti emisango ng'egyo ne gitattukira mu kaseera kano nga yaakagenda mu kifo ekyo kuba ebyo nabyo bisoboka kati mu byobufuzi kubanga kati bw'aba azze nga yawulirwako ng'agamba si kibiina kya byabufuzi omusango ogwo immediate nga amaze okkuba ebirayiro ne gutandika ate nga teri mulamuzi ayinza kwesimba mu mukama we anti munnange minisita alagidde akugambe kiri si kibiina kyaki kya byabufuzi senga tebibaawo ojja kugamba naye kasato Fred endagaano eno eyateereddwako omukono DP ne NRM erekawo ekibiina kya DP ekisooka mbadde mpuliriza batapusi ba byabufuzi ne ssemateeka wa DP nga bw'ayogera ndoza wali ekinyusaawo ekisookera ddala Chairman Mao senga yagenze nga y'omuntu ebyo bye twogeddeko byali badde bikwata ku ye ng'omuntu either okubeera wiina oba okubeera luuza mu kye yagenzeemu naye obuzibu kati obuliwo olaba ababaka ba palamenti baali bazze okwogerako ne bannamawulire ku kizimbe kya palamenti baasooka kwekazaakaza njogerako ababaka bava mu kibiina kya DP bali mwenda
bali mwenda ai ruta maguzi te yaliko na okoti te yaliko ne nowe nabe yoyo nabe chotera bombi ya yeah, oh, yes ah we chotera mu yatali ko fortunate na tongo ene mukulu mpala nyi yaliwo na nga bonna bagamba chimu oya wedde tumusibu da kuzechi agenzi agenzi naye ebimu kubyali bivuddeye kukunalanga bilaga anti tebinagwa ero kumanya tebinagwa ngabinzi okujukira omugenzi Joseph Bosa yali mugenzi wa kibina cha UPC ojukira Jime Akena kati mukulembeze we kibina cha UPC okuva UPC lo yafuna obufumbo ne kibina kiri mbuyenze kati komeo tutandikira twagala tuwe kirabo kimu atekemwe mpapula ze ezile kuliro wa president tuleme genda mbya mateka kumugoba kubanga tuyinzo kuzuzumba lwache kino nkyogera mu mbozi gye nabadde ne mwami Mao yakiraze nti bwagenda eri na minister wa justice ayagala kusigaza n'obwa president bw'ekibiina nga ayabutambuza kwegamba nga bw'ono ofuna kechiyo n'ogirya aye n'oyagala esigale ekusigale mu ngalo tekirabikangako era ebyali bibaddewo bikulaga nti omugenzi Justice Mulenga yali National League Advisor wa DP bwebamu omulimu ogwo mu civil service yajja nakubaganya na ebirowoozo ne National Executive Committee nemu blessinga nemu sibula mwami Baswale Kezara bwebamu obwambasada yajja na discussinga naba National Executive Committee nalekulira nagenda ne wabeerawo omulala bali bamuyita Kitaliko omugenzi yaweereza mu Electro Commission nga commissioner ya reportinga tagenda kolera kitongole cha government National Executive Committee nekola decision nemwa leave nagenda naweereza lutuku moyi mwaka muganda wa mwami Mawo ye yagenda atyo atyo eranga bwe yali azze kakati ono kye yanyinyonyodde okuntegeeza nti yandi yagadde okusavinga mu government nga minister at the same time nga bwafuga n'ekibiina kyaffe nasiriseewo naye mu mutima nga mmutegeeza tinuna kuvu mu mutima nga amutegeeza nti anuune kuvu kasato Fred etukirize bw'osoma semateeka wa DP section ey'omukaaga katundu F kagamba nti omuntu yenna anaasalanga n'agenda mu kibiina ekirala ajja kuba takyali memba wa kibiina kya DP naye akatundu akubasi mateeka wa DP tayogera ku kibiina singa kiba kikoze entegeeragana n'ekibiina ekirala oba ne gavumenti atono ye yakoze entegeeragana era agamba mu DP tannaba kuvaamu kasato Fred olutalo bano lwe baliko dubatwala wa Oli denga oyabadde honorable Lulume Bayiga Salongo sibwe kiri mubaka wabo ikwe south muna DP oli denga alinge yegayirira obwegayirize kuba kimanche kiri kinabadde kugamba nti jima akeno mmanyi yani ye mukulembeze we kibina cha UPC omugezi Joseph Boso mmanyi mumanyi yali akolangani yali muogezi wa kibina cha UPC omugezi Joseph Bosa ngali wamu ne ambasada olalotu agenze okufa okuva mu bulamu bw'enseno ngali mu lutalo lwatandika emyaka gibaddenga 10 emabega ngali mu kukubagana nake na kubake na yali amaze okukola endagaano n'ekibiina ekiri mu buyinza olalotu no ye yali yakivaamu nga bagamba otekeddwa okukola ki okukolagana naffe otekeddwa okusalawo okudda eri fotulekere ekibiina kyaffe abeere ne NRM alekewo UPC oba ave mu ndagaano eri asigale mu kibiina kya UPC kati endagaano UPC yakola efaananyiriza ku buli n'endagaano chairman Mao gye yakoze n'ekibiina ekiri mu buyinza olw'ensonga olabanga luli bannaddipi abadde bagezaako okusindikiriza chairman Mao okuva kuwa president jeno jukira bayiri yasiru kwago wekitibwa Mathias Mpuuga Nsamba Babeti Nambozi bayitirivu nyabageze mweni UP DP broke bajukira buli nyuba abedi bwani ate bonna bakugamba bagenzi choka mu biseere ebyo mawo badengo mulaba obadengo olaba ayimiridde kubwa kubwanto ogwo ngali yeka kati tachali yeka alika amanyi agastate olwenda gano jamaze okukola n'ekibiina ekiri mu buki mu buyinza omayiru akiba mwegayirira era mawo twayogeddeko naye
na tugamba abagamba nti ave mu kibiina ekya DP bali ku byabwe jitasobola kuvaayo. Norbert Mao ajja kusigala nga ye president wa Democratic Party. Abagala mbu Norbert Mao alekulire bandi tute angu endala nga bagamba nti ovunaanizibwa bungi nnyo obwa minister tojja kubeera na budde. Naye ogamba nti tuingide NRM kitegeeza nti totegeerera ddala ebigenda mu maaso mu nsi. Tuina ensi yaffe etuliranye eya Kenya. Mulaba ebigenda mu maaso. Bana Kenya batingana. Paka lwe bakkiriza nti omulabe wo oyina kumubeera ku lusegere okutaasa ensi yo. Naye abalowooza nti president addako alina okubuuka emirambo ng'agenda kulayizibwa basabira emikisa. Abalowooza nti president agenda okuddako atambule mu nnyanja y'omusaayi ng'agenda kulayizibwa basabira emikisa. Nze ngaseeka ettofaali mu kutaasa embeera eri mu Uganda, tusale puleesa tumanye nti tuli mu transition. Tomanya tuinza n'okubeera ne government eddako nga buli kibiina mwekiri. Kyagamba buli kibiina yakisakiddeyo. Naye mu mukago gwa iPod gwabaddemu okumala ebbanga kati si myaka 12 ng'akulembera ekibiina. Katukumeko katono. Tubadde tukyali ku mwami Norbert Mao. Yagamba tasobola kulekulira kuva mu kibiina ekyo. Ekya Democratic Party. Ebyo by'omuwulidde ayogerako. Alaga nti enteeseganya omulabe wo oyina mubeera kumpi. Nene mu mukago gwa iPod bebimu ebibadde byogerwa. Era ne bavaayo nga bakulaga nti waliwo ebikanyiziddwako. Jjukira waliwo bwe baayogeranga teri kuddamu kusazaamu nkungaana zaabwe ng'abali ku ludda olw'opposition, teri kuddamu kubakwata, naye kaakati ne wano olabye ekiriwo. Besigye abadde agenda soloti era wuyo bamukutte. Byonna bize biteesebwako. Byonna bize biteesebwako. Okwogera kubaawo n'okukkaanya naye okuteekesa mu nkola we wali obuzibu. Kasato Fred, bw'otunuulira endagaano eno egamba nti ababaka ab'ekibiina ekya NRM we banaabanga basibidde n'aba DP we bajja okusibira, kinaasoboka? Ebyo bbanga ddene, ekita kiriko okubagajizibwako birowoozo. Tubadde tubyogera ne mu kulonda kwa ER oba ababaka bana bakiikira Uganda Parliament eno etaba mwanga gw'obuvanjuba bwa Africa. Twali wano juzi ne nkugamba nti ababaka tulina mikwano gyaffe. Tuina Haji Muhammad Katerega, we siwa mukomansimbi, nina mukwano gwange Kaija muna FDC, abeni upi bali batekateka kusimba omuntu na finally bone balangira tujja kusimba wo. Tuina ba independent candidate somuline muna maulilo na kula kwa GPS. Ne na kugamba ngojeka aba bako mukaga b'ekibiina kiri buyinza abo bokka abasatu abanaayitamu kwa babiri babibiina ebiri ku ludda oluvuganya omu otekeddwa okubeera independent. Abo bokka ababiri abagenda okuyitamu bebo nga one oluwa good DP oba good UPC. Singa wabadde no wa good NUP definitely abadde ajja kuyitamu. Kyandi badde kizibu kuba basigazaawe kyangu nnyo basala kadi ne baga kadi onazenga independent najja kuba ne bannaka wiki kati abaliyo omukulu lugwabo badde ogulaba aba independent candidate kati abaliko kuliko no mukyala yaliyo wa naye uyu mulaba nti abadde alina akakwate n'ekibiina ekiri mu buyinza. Era olaba emikisa gy'ajja okuyitawo giringa 85 ku buli 10 kati Muhammad Kateregaju munajema ne Harold Kaija batekeddwa okusalawo nabo mu kaseera kano. Are they good FDC, good Jema, and kyetuba twogera ku kiba kikutwala butereevu. Bw'otunuulira endagaano eno eyakoleddwa eraga nti mu bimu ku bye bakkaanyizaako candidate wa DP okuwangula ekifo kya ER kyokka ate waliyo candidate wa UPC abaakoledde entegeeragana ne NRM. Abo bo tebali kukubaganya, kye tuliko tewali kukubaganya birowoozo. Abo baayita mu ddera babalenti baalinyadde ekigere ekimu mu Arusha. Mpozi ekinaabajjamu obaoli nga tebalina biwandiiko bya buyigirize, obaoli awo si bannayuganda n'ebyo ebiri kasaaba nga babirina.
ekigere kimu kyali nyaderi katuba de tuchali kunsonga ya Norbert Mao ne kibinaki nti ouli dawo lulumenga yegalira bwegairizi lwaki semateka wa DP oyo yawo obuyinza bungi nyogo baita president jeno ngabula basemateka wa wechibine kirimbuyinza nti ye chief executive officer wa DP chitegeza nti kabiro mwogezi wechibina oyo ya mutwala va kubina nti nina mwo obuyinza bwangu bwe tengeride ne kumpi Norbert Mao nga president jeno mwogezi wechibina cha DP nera Norbert omulide ne mukogera kwe akugambye singa babadde bangamba nti oyina obuvunanyizibwa bungi awo yaye ensonga gye bawa kati okusomozebwa kubalina ero obirabira nga bali embali mutabamiruka badde wonjuki ba amazale seba alesa Sulaiman Kidandala Sulaiman Kidandala abadde ko obolyo bye yali yetaaga mulemeseza abona za fayali agoba bagobenga tena gwa kozechi alonda bwagobanga bwa alonda bwagoba alonda bwagoba kitegeza nti babadde balina kuyita mu lukiiko tabamiruka kuba mu organ ngabula ba NRM muduzo lukiiko lw'okuntiko ye Central Executive Committee seki nene delegates conference ebetudde ina maina olabanga bibanga byakisa mu lujja delegates conference ebisele bisinga etula kukatiriza kya seki keba kezibeke keba kebere kokasi kebe kibe seki kebe sazeo kati ne mu DP bwekiri olukiiko lw'okuntiko mu kibiina kino lwerwa delegates conference na ye aina obuyinza okuyita ye president secretary general ne secretary general ate yomu kubateeka omukono ku kiwandiiko ekyo era secretary general siranda dr gutogerako yomu kubalindiridde entebe enkulu ennyo okusinzira ku bo okugenda mu Arusha okukiikirira Uganda ngomuko babaka bavya mu Uganda so kati bali ku kasozi gambalagala tebaina ngiri hiyo naji baenza kugoba chairman Mao mkasera kano mpozi ngeye kubanga aino kuite nchikezo kumugoba bebe wawulide wa umwagizu wa polisi mkampala ne mbilirano Nyango Patrick kubali ntumeba kuchitebe chao buwabade bagenzi batani kukuwamba hivi tebe vya DP ya wagee tebagenda kuvao atemu kugambi nti Norbert Mao liyoba dengo mulabanga Norbert Mao president jeno wa DP nekati aliko na amani atira abakatalizanti wa DP nga taliko manyago nenga alikaba kumi abamukuma kati alikaa manya yazina amasanyala za machi kibayinza okukola nga bwawulide sebamala kugamba ibobu ya winza awe kasera kano ye interim president jeno o ye president which said winza abu wambi nesimanyo bana akere nchagende ku balintuma obagende wali ku office za bwezili mu kibuga Kampala wakati ezili ku city bazijita batiye Stay house. Chigenda kuba kizibu. Entebe ya president jeno wa DP wetu ogeri lakati nze njirina edemi moja president jeno yona genda kujikola paka yebu alido uoza ntina atutize chivina chafe buotu nulira constitution ya fe ya DP to ina angiri te walika wa ilokati kwetu niza kuita mu kuita luchiko luronda president jeno mulala chokanga tuchimanyi bulungi to president jeno wafu ya geze mwe NRM botono ya constitution ya DP secretary jeno ya ino kuita neke secretary jeno ya geze na ye national council chairman mayambala chairman wapate na ye ya geze na ye botono la bulika watu ketuwa ni isemo kutia kugenda mkoti ate koti kati ya azukulira ye chairman ye minister wa justice and constitution affairs ama koti gonda katigali wansiwe Lawrence Ongeyo fabanga lechibina wasazeo kati obuyinza tukuwambe buwambe tubutwale kubanga tuwacha aliwo muwatu wa mwangu kwe tukenda kufuna kwe tunandiko kurani ya makoti tuinzo kurani ya makoti paka miaka upake miaka itano ba kumi wejituka kasato Fred ya kiliza sabamala obuyinza ya buwambi botunu ya wanasema teka wa DP walo wanangami enti oruchiko oruokunti koruiti wa sentebe uwe chibine cha DP mwami Mayambala. Mayambala. Na yate na ye yawele kira choka tuade tuchari yao nga ababaka bache agama anti chaba gudeko vuguinga tibachi tegira ne waja sentebe wa district ye Kasanda muna DP kasirie zimula ono ye na asabula na agabano tubate geze wako bulichimu pachimanya honorable Luta Maguzi na kaseke Nakaseke South. Hey.
mukunyumya ya gamba nze mu press conference bade ku parliament bade sija kujayo olwensonga bananga abo na batuza dane mbagamba tufubutule mwami maungo bude buchali na ye abade ndia nabo na babaka abo waliwo era abalumiriza bigambo wadde tebiri ku record ne abalumiriza abade tasobola kukwegatta nabo alumiriza babaka banabo ndi babadde buterevu ni chairman Mao buli kimwe kibadde kigenda mu maso katika siri zimula wadde yabakubyemu ebituli ne babyegana amalobozi agenja olugatandisa okuvaayo nti babadde mu kimu era nabo nti mbu kigambibwa mu kaseera kano olw'okuba baali balina ebifo ebaweereddwa bandi banga balina kyebagoba era bwe kinagguka emboozi ejja kukyuka nabadde mpuliriza Honorable Ssewungu ng'agamba nti yabimanyako mu nkuubo ngali mweni UP ngali miezi ng'etaano emabega nkuubo yabimanyako mu nkuubo n'ayita ababaka bano n'abatuuza n'abagamba kino kye kigenda mu maaso naye katusooke tufune ebigambo bya sente bezimula buli kimu kye yakola abakulembeze ba top leaders ba DP bakimanya saagala bavayo kutegeeza nsi nti tetukimanyi atunze ekibiina n'ebiringa ebyo ekyo kikyamu in fact bukuusa kyabulabe nnyo omukulembeze okuvaayo bwe twandirowoozezza nti olina amakulu omukulembeze n'ovaayo n'olimba ensi bamanyi ku nteekateeka zino yabayita n'abeebuuzaako kirala okubeera nti bakkiriza oba baagaana ne bamanyi bwe tuvaayo olwaleero ne tugamba nti ono atunze ekibiina ebifaanagana bwe bityo obulimba bukuusa era bwe bwandeesowayo ku CBS okukyusa kuterafulikana meeting gye yali era ne bakkaanya ku buli nsonga yali lumu omu ku bameba bafe wa paalamenti eyasoma ne agreement eri banne tuyina video tuyina audio hotel africana si hoteri za bulijjo eyina kamera screening dates ujja kulaba ekyagenda mu maaso watoka ku meeting aku front page the other one was a continuation of this one so tewali wocha chanyo kubanga tu meetinze Mao ne tuogera ku ngeri kije tugenda okwogerako okubeera nga tukola mu parliament nzikiraba mu nsonga ye president w'ekibiina eyaliwo ekyokubiri yali mu parliament nga twagala tips how when do you stand gafete tumanyi kakati ebyo byonna byayogera zimula atali mubaka wa parliament atula atya mu lukiiko lw'ababaka ba parliament alimba naye lwakuba nti eri ekasanda alina ekizibu olukiiko lwe lujjudde b'NRM kati ayagala ye kwetaasa kuba baali baagala mugoba so taddamu kwogera ku linnya lyange akole ebirala tolaba ne Honorable Ssebamala yakugambye gwe mulundi ogwali gusookedde ddala ono akugambye basoka ku meeting ila ku front page tuina ne muna maulire munafe wano Charles Mugerwa Kigundu angambi chimoge choyogedde ko kasato echa UPC ne DP resource gamba la galalwe yorekedde lwensonga koti ya ruling anti akena yalondibwa mu bucyamu no lwo kuba UPC ya ina arrangement endala ne kibine kiri muinzo echeni ari government ya saro kuwagira akena era president wa DP yabera ne siru kastate ko mukono ko kiwandi ko chonna kibera kikakata ku buli member okusekitibwa mu ekyo president kyabera atadde ko mukono atene zimula bya yogedde kati omudumo yago batunuzamu kuba bo Charles bachi tugenda ko parliament bije ibadeyo tugenda ko parliament Muhammad Sereko yali se nongo sereza mu computer miss mutekerifuga okoze miku katino kutugamba computer ne simu yafuka computer nendo za tugamba abakozesa amayengo obe emikutu ejo amayengo ndo za kitu kubanga olianza okuloza jja kusoka anga kutula ku computer naye sengo obera ne simu eno actually naka simu kana akatono kubanga muli mune ka cross nti va ku bino byo badongo sinzira sibo ku CBS mwami Robert Kasozi nga kutumia story wa supreme mufti no gamba amwami mukamange mwami Robert Kasozi Supreme Mufti kamukubire kulandira ini mu recording nti kale Supreme Mufti tusaba yo kububaka bwa matikira age mpologoma na abukuwa akamukubwairo buli mu bilwen mwami nsere au mubaka ona rebosere ko ya dialeta dialeta ya mazo kwanjula sengo recordinga Supreme Mufti nga tamanyi wadembo kutwala mu mbuga za mateeka era se wajja kusoka nga kumweyanjulira tikansabe mukama wange nsaba ku recording nga wali ufa mauli getukola gebaita investigative gaga kunonyereza
au tisiso kakuga amba chechia mazima ne Muhammad Nsereka achikubyeo oina kusoka nga kutegeza mtu ntio murikodinga singo mtu ya katambia kakakwata na kutuala mbuga za mateka bala gido bukade umeka singa biru enabita kedua kumukono sente zita andikira mbukade kumina butano obo kusiwe miaka kumi obo kusiwe miaka kumi obabi ombi nebi ombi okubisa ensongezo zogeza abantu banji ebyama na dala ababalondo la abalwani le dembeli obuntu na abakaba parliament ya dala balikuludoru wabula government ne Muhammad Nsereka agamba ekintu kibadde kisuse ye alikuludoru tufu nebo tunulira ensibuko yebago lino yatandikira ku bantu abavumira abantu kumikutu ejo abasinze bweru mugata abantu ye yali ensibuko yalyo kwaba ine bigambo byabayogera ku parliament nga si bituufu ne honorable Nsereka mwenyini yali victim mwebyo walwo nensonga za Geno Muhoozi na hii yali insonga mukasera ako neti kali katulabe akachiko ka parliament akavunaizibwa okulondola ICT mpozi mulugandu lwangu gwa munabudu sebo si teknolojia te teknolojia ila na choto ina anjo walo vitu uganda waza atibina jayevi kali uliriza so vila chitege debulu nchike kaa weli do uvunaizi wa munaku wana mutana mateka agafuga parliament wali yao mpozi ngaba memba abadiba lemele duwa ni badiyo ni basaba okubongero obudu obulala ni ba wena kwa na mutano kika weli do uvunaizi kutalika okuita abantu abenja ulo kuba uliriza nomba kanyini Muhammad Nsereka nenga mu parliament wabade yache yemulugunya ku bage lyo uliwa dembe ali wa dembo kugenda mukachika ako nenga wabade ne nsonga yo kuwa company nzimbe ya Rocco Construction obumbi bwensimbi bibiri mu musanvu wakati mu kukubagana empower olwensonga nti parliament kuna ku lwo kubiri no lwo kusatu ya kubirizwa Anita Anet Among era honorable Kefa Chiwano kamin Neda senti wakachiko kebye simbi wa maro kuanjula waka nebabi kuwa mwe ebituli mwalipote kuwa Rocco Construction ya simbi ezo Anita Anet Among na aga Neda uloku wa mpuliriza right honorable Mathias Mpuuga Nsamba nti kampuni yene ilingia kampuni yene inobumbi senti kati zeba kozisa mkampuni buli obumbi 15 zeba kozisa zeba sigaza kwa sinzi ya nebafuna kuze zilinga shares karatuo ugamati government egule migabu government chiba chitegeza esinga ne roko emigabo emichi atemu mateka gafuga company nze bwemba nsinza emigabo nze mba nanyini chokano obwa member bwe bakuwadde toyina ayo nyonkizo ku influence nga kwe byeroko byena abesazeo Mwanga Chivumbi no HTB wa Mathias Mpuuga Nsamba na abaka abalala bamaloku mulugunya Anita Anet Among nalagira minister Musasi soko deyo mwetereza abaka bobagamba kale katugulengule era debate na gamba bomuna amalo kwetereza nga government nga mukomawo kuluna ko olwokuna mungire tali ya bulijjo Thomas Taiwa amyoko mukubiriza parliament yatula mu ntebe wa speaker chokanga ne nsongeyo teri kulukala la lwebi bigendo kubaganyizi bwake ebirozo we wawa amateeka gafuga parliament gakukiriza gachikiriza ekyo singa speaker olutula wali mu ntebe nga communicating eri ababaka ayu yanjula nsonga nga ya parliament ya katani kana bategeza nti ku order paper ya foba kulukalala luno tutaddeko ABCD chikirizibwa amateeka gafuga parliament ne singa tachikola kubera nga kulinyirira amateeka gafuga parliament kati ya chikola bagero parliament enatira okwabuka obudde obw'olweggulo ngensonga bagikuba mu ddiiro ya bweti oroko na isi wa sente hizo kati ya bali kuludo luwabula government bali mkulaida ati bagenda kino kuchikiriza bali mkunonya mikono bala beche chidako mikono ndo zabaji wa deo wakila abamba agala kutwala parliament mumbuga za mateka nene mipira jama sazona kule gulo abe budu mwako za muti budu esambali ilo sibu budu na busiru mwako za muti busiro na ujivude konga ina bili wele mwa kubiani sese mwa jukubide wana sese sese te yaba tutemwe kari onako ule gulo mpira jiji nejaba deo kochi nebu tambala teguaza nyidwa oluvamia lwaba kuma dembo koze somo kogubala galane tia gaso kubamba wagizi amubaza nyiba butambala na ne kochi nsonga za bajino zikwati wako bajino nezo kansabibu sabi RDC ne DPC neba nafabali ya kochi nsonga zino kuzitu wala mungiri ya chintu chukulu nsonga kochi guno munundi kwa 18 nga yita ba mpaka za masaza echo kubili chisingira darubu kuru kochi ya liye wangu deke mpaka za masaza echo kusatu nti mpaka zino bazi teka uku gata bantu kapteni wa Uganda Cranes yani siya emokwe
Ono yaliko mpaka za masaza. Kati tumanya oba gwe okwi, oba gwe enanga, oba gwe onyango, buna tubadenga na bunga tutambula nabo. Kali bwe tuba tuine nsonge tugatta kuba ebyo ebyemizanyo tebiina bibiina bya bufuzi tebiina tribe tebiina ki tusaba mubakirize bano bagira basamba emipiira ne mutabani w'omukulu omujukira yagamba yagala kusiga mbya mizanyo kati tujira tuzanye empaka zine za masaza watali kwa ulaya ula mu bantu bakabaka zine nsonge endala bakama bafu wano bajja kongera kutulambika nezo zo empaka tuzikirize zizira zigira zigena maso masaza ya bene kochi busiro sesigolo biri onakulairo tina bugerere ne bulemezi tuina singo bululi bali mitia na chadondo bali ne buddu kwa MCA buwambo buwe kulabali ne kabula wali mukasenyi gomba mugenda kwambalagane maokota wali kabula soke PTC sako ne busuju mugenda kubulonda ne chagwe waliye manyi kali ebisinga kaondoza tulizgai mgo kumpine walo budenga busa sana okuvira dela kusaa 10 ne mukutose dela kusaa 12 so jona semba jitusonyo wenyo lwa kadako kali uliriza webali nyewe baile dela chiengo sibula tuliza saba sajja kabaka awangali nange mbadde wa sajja mahadi akulembedde mba nange saba sajja kabaka awangali.